Akawungeezi ka leero wano ku kitebe ky'omukago gw'amawanga ga East Africa mu Arusha, Tanzania, ababaka babadde mu bukuukuulu oluvannyuma lw'amawulire g'okuwamba gavumenti y'e Burundi. Kino kijjidde nga bapulezidenti b'omukago bali mu kafubo n'Enkurunziza mu kibuga Dar es Salaam e Tanzania. Amawulire ababaka gabasanze bali mu kuteesa era ababaka okuva e Burundi gabatuuzizza obufoofofo. Wabula munnamateeka Fred Mukasambidde n'ababaka abalala bategeeza nti okuwambibwa kwa Nkurunziza kutadde omukago mu katyabaga. Kubanga biyinza okuleeta ebizibu mu mbalirira ya East Africa. Amateeka ge tukola nga tuli ne bammemba ab'ensi etakyalina bisaanyizo kubeera mu East African Community, okujjako ng'ensonga eyo ekwatiddwa mu bwangu obw'ekitalo. Okusinziira ku tteeka erifuga omukago guno, singa wabeerawo obukulembeze obutali bulonde kulimu ku ggwanga, kitegeeza nti liggyibwako obwammemba mu mukago okutuusa nga bataddewo gavumenti ennonde. Twitter yaffe esaba nti nno omuntu okukkirizibwa okubeera mu community alina okujja mu buyinza ng'ayise mu kalulu ak'abantu akalulu ak'abantu ke balonda. Neeba nga efugibwa abajaasi nga bawambye nga tebayise mu kalulu, ensi eyo obwammemba bwayo buba bufa. It's a setback for us, but I hope for the best in Burundi so that they get back to normal life in the country. Agave Burundi galaga nti munnamagye Jeno Niyombare alangiridde nga bw'awambye Nkurunziza ekireeseewo okutya nti Burundi yandifiirwa ebifo byayo mu mukago gw'amawanga ga East Africa. Kino neera kireeseewo okutya eri ababaka nti bannaabwe abave Burundi nti ebyabwe byandibanga bikomye. Olunaku lwekyogerwa nti si Burundi tekyali mu East African Community, nekine proclamation nekolebwa bammemba bano lwennyini lwe baddayeeka, naye ennaku gye zeeyongera singa summit evaayo nga talina kyeyogedde, kubanga erina obuyinza okutereeza mu nsonga eyo, naye bwebanga tegitereezezza ebibuuzo bigenda kutandika okubeerawo. Ddala bakyali bammemba, Burundi ekyali mu mukago n'ebintu ebirala bwe bityo. Abaka okuva e Burundi baganye okubako kye boogera nga batya ebiyinza okuddirira naddala ng'embeera bw'ekyali ey'obunkenke waabwe. Bafunye ku kitegeeza nti summit abakulembeze baffe ab'ensi ennya zino bajja kutuula balabe nti eri ensi bagisuspendinga paka bwegenda mu kulonda okutereevu okwa bulijjo balyoke ate bagikomyewo. Amawulire g'okuwamba gavumenti ya Pulezidenti Pierre Nkurunziza bwe gatandise okuyingirawo wano ku kitebe ky'omukago gwa East Africa, ababaka gabatuuzizza obufoofofo. Era waliwo n'okutya nti ababaka ba Burundi mu Paalamenti eno eya East Africa bandifiirwa ebifo byabwe. Jingo Francis, NTV, Arusha, Tanzania.